jamusera omukalukalu ta jamusera linda linde omukalukalu ta jamusera omukalukalu ta jamusera linda linde omukalukalu ta jamusera omukalukalu ta jamusera linda linde Sijaka butika.
I'm so busy.
Techampa bulungi sanyu. Kituufu. Kati munsonge yo musomesa. Mm. Njagala tudde mutegeke yo musomo. Omulala. Kituufu. Bwe tutegeka yo musomo omulala. Nebidi ate mbadde sagala bikomewo nti ate jangu MP jangu okolemu. Jangu tebinyuma. Ate already manyi. Kamu educated nasoma. Mm. Hmm? Kati mbasa agala tivali edi kubabi kilida nova kulida mba njaka labo naba ige kubanga mune abantu bangi mbasubi ya mchinji mbasubi ya muaba saunga po vitegira kati ya miso moji no njitegeka bafunemu bafunemu kati omuso mogu njaka lagu tegekira wangi manye wakani no uruja lugazi. Nusinga kono ne wano wetu tudde. Hey. Lugazi tusobola kuteka mu musomo tent njafuna yo kwanga kaliko ka motoka yange. Okay. Kati tujafuna yo ka tent aka kemuna akolira mu. Musubi anti olwali kijabira bulungi. Tujja tetenkanya tujja kubera bulungi. Kati njagala ogambe bali bano be wali nabo bakikole ko bona onabala badi. Ngenda balaba. Ngenda bagamba. Bagambe. Kati nze nja kubona amalo kumbulira doba we muteseza nze mbawolo nako muje tuyise munkoliro mulimo ogwo babitegere nze nebwe mbanga ikintu kifunye bulungi nyeka sabo baliranga koze ki nga bakitegedde naye wabitegera ugo ebintu kale nze tuba tusofuna akadde kati ka tuze wano ne tubiddamu ne tuyitamu ne bafunamu wachegede okay kati ndogo za byebyo sina nnyo kirala kyamaanyi. Hiyo ogiro nywa nga bwomaliriza ebirala byonna. Bilizona namazo zisasula. Bambi ne yanziza ne. Sinyo. Buno obuntu bwa bulijjo naawe. Yanziza munati waliwo abatasobola kikolera. Ndeka naawe. Anti otadde mu sente nyingi. Buno nedda, bino nedda. Bino ino omuntu wa wansi abukola. Nedda. Ne yanziza bambi. Sinyo kale. Ogiro weyagala mu kifo. Bilizona namazo zisasula. Ne yanziza munani. Tewali kusiyo. Ndowooza byebyo. Omukalukaluta jabusera linda linde Kwa ya sana.
Nene bera no bongo woji. Ebi nanga bitunudemu.
nenda banga nja kuita agomuntu eyasoma okola nga secretary nga yasoma ya siku akola nendo uoza nendo ula mbantu penyezo kuteka o obongo wanziru kide kumusome sabutu wako samu somo soko leke kumusome sa wali waba some sa nalaba bameka ba satu abakazi babiri no musajjo kati kubona ali omunene eh oyo omunene kubanga ya basinga bali ebitabo kine kyali ke kyali kinene oyo ya basinga ebitabo naloza oningamba nti oyo singa tupato mufunye ngeri jali omusomesa eri sente zibabadde bamuwa feno tukubisamu emirundi ebi abadde bamuwa asatu tumuwa nkaga abadde bamuwa nkaga nga tugattako nkaga ajja tukolera nga wamunonyereza ako bulungi namunonyereza ako bulungi ebitabo biwera yasoma bulungi bali bona ya basinga ebi papula byonna ajja kubasa okubisoma akulaga bulazi wa kuteeka mukono kirabo Hey, hey! Hey, yes, honey. Yeah. Madeng is the one just to my umba. Yes, honey. Yeah. Okay. Kamala okufaye no kumayumba. Hey. Waji mama. Ah, waji kuba. Temuna ba. Nawe nawe nala. Nabade mtachi da waji kwa mateka amalala. Hey. Hey. Temuna la. Bili bya mulabi eri. Biwero. Biwero. Bulu chinjagalo bala kama. Chichi. Chikala bala baja ange wano chinga kali chisolo solo eh. Chikubulira. Eh chimbulira bya wano. Number three. Jino, mikwano jange, mfamfe! Tuwete geleze. Sunuli, sula. Oshita kende bulu uji. Hira. Wala sawolo kusula wane, iwa nsikuto yi jose. Lende, mikwano. Na, ati. Tuchi susa. Saraba, raba. Tuchi susa. Bano. Bano. Tuza tuwebuka by the way. Imoto katujirese, yobimanyi ibyange. Na ye, bano, niweba itanga uwa nunga. Siri uo, mikwano jange. Oshita gete. Oshita gete, wana Irene, wali Joy, Joy, Sarah, Lona, Tabuza. Mami mbada manyina manyina buza uguwe, kana bomba buze mama. It's okay. Mbaleke. It's okay, chitegeza, nti, chiri okay, babuze. Babuli ze wamu. Hey, mudi mucha baba bashiba Roni. Chinga, nga chiri aluganti nyo. Chawa. Mbaleke, umanyi. I'm going to go to the house. No, I'm not going to answer. I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to Yaziruwanako. Yaziruwanako. Yagoma. Nakuya tukolebe tulese. Kono muntu wajia kwa gira na inga tituligo.
Anti mbadde mbagamba. Namuwa amateeka nga ye kalabalaba. Naye nga teeka kkulu nnyama. Eteeka kkulu ki? Nnyama. Mulya nnyo nnyama. Yagaana. Kino kiyinza oba nga kikiteeka wansi w'ekitanda. Omukalukalu tajja busera linda linde.